Tuli ku lifestyle mujye baleko nsubira muri bulungi nyo obulamu bugamba ki mbeera waswa Emmanuel ngabuli jo nkola ndiga we cliff sali na abasigadde abera kubanga bakutusaako ebiri mujya Uganda na lifestyle wina batugoberera okuva e Kampala okutuuka Caracas ebituba tutivirwa eri wansi mu bayugo chavezi yastino okuva e Kampala okutuuka Abu Dhabi okuva e Kampala okuyingira Washington okuva e Kampala okuyingira London ne Paris mwina mutugoberera tubebaza nnyo mukolo mulimu gw'amaanyi waliwo olutalo luno luli wakati waba blogger ne ba socialite olutalo luno lumaze nnaku kati tuhagenda ke nnaku nga nnya olutalo lwava ku Zari Hassan kuvaayo n'ajeregeza People Power tekwali kujeregeza buuza ekibuuzo nti gwe omuleeta alina credentials oba ajjabuzi gafula yali aluggulidde gye bataluggulira muganda wange abaana ne bamutandika omu ku basajja abatabukira Zari Hassan yali amanyikiddwa nga Peng Peng Raymond Solfo omusajja oyo omuswedi omu ku basajja yageze natugambye eggulo nti yafuga obwengula bwa Facebook oba social media and indeed he rules the guy rules ebyaddala awo omusajja ono agenda yanukula agenda amukwatako ku Friday oba ng'alio kavuma Zari Hassan ng'amulangira ebigambo biti nga tuloza Zari Hassan anasirika Zari ng'abaddira kunaku olwe ole mande siro ero gule misata ngaluba lukawo ngomuchala baddamu ngabajereganga bamanyi bigambo binji nyonga bingira mune bya mawanga abasoga te batwenda ino bichibichi bintu byafuse bizibu ddala tubato lyawo nga penge penge agamba baganda bange kusawa nyange nda kuba live nga tugamba penge penge tujja kubako omusajja wajita state of the nation address oyaba decheyo simanyi naye yakoze live zezimu kuchasi okubereza amanyi kwabadde abantu kakaga mulusanvu bonanga bali mukula bapenge penge mu live eno muya inviting do musajja omubi gwe bayita chemical ali obago mita Fred Lumbuye nyabula abasajja bavumiye Zari Hassan omusajja yalangide Zari Hassan ebigambo ebyabulikala ebyame ebibi ebyame mudufu wale ebintu abantu bontu byabakumanyiko babyakwogerako niwe jusanira ki bwamuyingidde omusajja Lumbuye yabagambye analumba Bobi Wine yanamanya kofe omusajja yavumye Zari Hassan ebigo sana biddamu ayagala byewulira kugenda ku Facebook njja kubyewuliza nga kasaba singa mwabifunye but it was too terrible it was so nasty Lumbuye yavumye Zari Lumbuye yalangide Zari Lumbuye yasomye ebyafaayo bya Zari ni watu ngamba bali ku credentials za Zari zibajjayo ne bamusomera okuva ku mugenzi bawe ne bamusomera simenyanga nga bakwesa zisimba banange ne bamu buli kigambo kyomanyi buli kyama kya Zari kyomanyi bakikwekuddeyo ne nga abasajja baba beera wabbonga okitegedde naye ffe twabaddeko ng'ogwaffe gwakulaba abamu ne bakomentinga abamu tubeera nga tulaba bulabi kuba tetuba nabudde bukomentinga nnyo just olaba bulabi n'otunuulira bantu byebogera ne ngamba social media yange eyina amaanyi wane Kampala olw'okufuna pulogulaamu ndoza ng'ogyeka muli Legend TV tewali pulogulaamu Kampala streaming abantu abo ku Facebook sigirabangako nga namu Legend TV genyini gastreamingako abantu 15 naye omusajja yabadde n'abantu kakaaga mu lusanvu nga si TV wabula bbuluuka Ninga abasajja chika social media no weta tutuse simanyi nakumanya social media nga itadde ko ne simu phone call number ngomwana ali mukwabya munene batulisa Zari for 1.5 hours balangira Zari bigambo ku kigambo ne bayingiza mune kuna abakobawo nene batugambo yowancha wana kulala katulimuddira ninga bena byavudde ku ki lutalo Zari Hassan luyateka kuba People Power ate boba gamba ne guyazi yakomiye wate second time nalumbi adala bobi direct kobo tatulabangako ne bamuvuma ulichomanyi bigabo bino bino kale okuvuma kuba naye waliwo embeera mwobeera ntero bagamba nkiddamu andi nkiddingana abakyala mwenna abefula basire queen basima socialite mwe mulimba socialite basajja batonya bali mitu ebyo Zari Hassan, Donizera, Alicia Boss Chick Lady, otandikiriza okufuuka wadde nga tolina kye wakoze, Buddy Black,
abakyala bo mbamanya bagwa mu kategori eyo oba socialite buno balimu obwabwe tebalina nnyo kyanjawulo kye balina mu industry nti oba baproducer oba bayine baliwo olwabino wammanga kuwemula byebasinga okukolerako kuwemula indeed in common kyebasinga okugatta kuwemula kukolerako bintu by'obwamalaaya webityo ebintu ebitategerekeka birina site ebitanyuma kyekinza obatunda and ensenge gyagwenyukamu abantu bano bafunye following y'amaanyi ku internet bagoberebwa nnyo balabibwa nnyo naye nkiddamu ne bagamba buli kyemukola ku myaka gyammwe kigenda kukosa abaana bammwe life example yabadde kuzaliwa sani eggulu I'm very sure and I'm sure abaana bazaliwa Hassan batekeddwa okubanga live eno baagirabye alina abaana bataano abasatu ku bo betumanyiko bali bataano niwankubadde abasajja batungenta ineo n'omuwala first born nkwatalaga nsigo yazala mbobulikonze bannaye abaana bano abasatu abakulu kwe bali ku internet I'm sure batekeddwa okubanga nabo babadde ku live eyo bate babaddeko info baagifunye nga nyaabwe abasajja bamwabya bamulangira bamuvuma buli kivumo ky'omanyi ekibi but abaana b'emyaka egyo mulooza bayinza kuwulira batya nga gwe nnyaabwe your kids your sons bali ku mukutu bakulaba bakwambula abaana bakufungula oba okitegeera I'm sure bana abaana bajja kuba traumatized gye bujja bino bonabona ebyafaayo byammwe tebiva ku google ekyomukimanyo n'omusajja yakola google n'agitutegekera nga buli kyafaayo kijja kubeerako mubiwandiike mu vidiyo oba mu maloboozi myaka na myaka tuliraba ebintu byammwe okujja nga google eyise ne bagamba ha ebyalo omwaka gono ne tubiiye naye as long as google enavaawo ebyafaayo bino tebirivaawo birikosa abaana bammwe birikosa abazzukulu bammwe nudes zammwe ebintu byemuwamula enkya n'eggulu ebintu byemuvuma abantu because envuma gye bavumyemu zari si envuma gye balina okuvumamu omuzadde bamuvumye nga bavumye embwa oba okitegeera newankubadde mulya ku bivumo but waliwo kintu ekisukka siganya ebivumo mubyagala but ekitiibwa muyinza okuwa sente muzaaga naye ekitiibwa kikulu nnyo ng'omala oyimirira mu maaso g'abaana bo ng'abasajja bakuwemudde batyo n'ebigambo ne bamugambye tebabikako yadde ekigambo ebedde bekigambo bakikuba bukubi buli kigambo wakyongera bogezi so bw'omusajja gonna gwemutera ku social media muguteekeko naye mubeere beegendeza kubiriddako kuba abasajja bano boogedde ebigambo ebinyo it was very bad bo bayogedde buli omu ana interest ze naye nga nabakutandika kuyimirira ali makkati mu kyokera abaana bakwokye lowooza nnyo ku baana bo lowooza ku mugigi gwe gw'olizaawo after 20 years from now kuba batugambye oli mukadde batugambye oli house of plastic simanyanga wepanga wepanzi naye nga bannange now after 20 years from now abaana nga bakutunuulira jjajja waabwe nga naye wetunula ku bintu ebyo babikuvumanga you know ne wankubadde kale naye sikakasa nti ako omuntu omuntu kamugwamu era ako omuntu kasigalo so you know ffe twanyumiddwa ababirabye n'abalala but ng'omuzadde kibi and mubirowoozeeko nnyo mufitalinga ebintu bino your kids